wuuma mu disitulikiti eye amurumu tawuni ye eregu abaserikale ababadde bateekesa ebiragiro bya pulezidenti mu nkola gye baabadde ne bakuba abantu kyokka nga bakozesa eryanya elisusse abaserikale 1umi a muk6aa abaakwatiddwa olw'okukozesa eryanya eryasukkiridde ku kyalo kimu ekisangibwa e loroko mu tawuni kanso ye elegu mu disitulikiti ya muru lwakuba eryanyi lye baakozesa lyali lisusse baasobola okusamba amayumba enzigi buli gwe bajjamu bakasuka wa bwere ate enkuba yali etonye abamu ne beevulunga mu bisooto era ebifaanani tebyali birungi ena ng'atubuulidde nti bano baagombeddwamu dda obwala era nga bano kuliko abapolisi abawerera ddala kkumi nga bano batereddwako omusango gw'okutulugunya n'abamiritale polisi mukaaga ab'okusimbibwa mu kkooti y'amaje kino kikulaga nti tewali muserikale gwe tuzibira liiso wabanga akontanye n'empeereza tuvaayo bulambalamba abantu abaatulugunyizibwa twasobodde okufunako a38n omuli abakyala a3au omu n'abasajja dala7nwano we basinzidde nga bagenda kuddamu okwongera okubangula abaserikale baabwe naddala abaduumira abali mu bikwekweto okulaba nga tewaddamu kubaawo bikolwa bya kutyoboola ddembe lya buntu na kukuba bantumigoba nte abakulu bano baasazeewo nti ate tuddeyo buto tutandike ate okweka enneenya buto buli mu serikale kinnoomu n'okulaba nti tuddamu okubongeramu amaanyi mu ntendeka nengeri gye balina okukozesaamu eryanyi mu kaweefe w'okulinya ku nfete ebikolwa byokulinyirira eddembe ly'obuntu ena ng' ategezeza nga bwe bagenda okukwatagana n'ekibiina kya un women okulaba ng'ebikolwa bino tebyeyongera akulabwa naye emisango gye tuzze tuwulira gye gyobutabanguko mu maka abantu bali wamu beekumidde wamu mu kiseera kino so obuyisayisa obwenjawulo obulungi n'obubi mu kwogera ko eri bannamawulire aboogezi b'ebitongole bikuuma ddembe bano bavumiridde abantu abatandise okubityebeka nti emmere egabibwa gavumenti erimu obutwa nga wano baliko n'abantu abasoma u50 abakwatiddwa kati onaku lwaleero tetulina yaafudde abalala bagamba nti abantu bano abalwadde abatwalibwa mu karantini o tebakomawo battibwa ate kiyambe gavumenti okufuna obuyambi bikolwa bikyamu sobano abantu abagenda basaasaanya ebigambo amawulire amafuukuule mwe muli ne pasito omu gwe twakutte muwanguzi andrew paol twagala nnyo bannayuganda baffe bannayuganda tetuyinza kuba wa mmere ng'erimu butwa so tuvumirira ddala abo abagenda nga balimba bwe batyo omwogezi wamaje mu ggwanga brigadia richard kalemire yaatubuulidde nti abantu abasoba mu 2 bamaze okuweebwa emmere ng'okusinziira ku ye agamba nti abantu bagoberedde bulungi ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga era nga tebannaba kusanga buzibu mu nteekateeka eno bwe tubanga twagala kusaaga ka tusooke tumale luno lutalo olutuliiko lwa covid-19 abantu 342 fiies zetumaze kuwa mu kisenyi 68 umba 458 lule 167 mu abc mu bwayiseet omwogezi wamakomera frank bainey yeagamba nti ku bantu abasoma mu 20 abalieruzira abali eyo mu kikumi bali kujemera biragiro bya pulezidenti era nga yaga nti bakongera okubaniriza nga yabategeza yabategeeza batandika okusisa ebiragiro bya pulezidenti mu nkola okusinzira ku mwogezi w'amakomera frank baine waliwo koodi etereddwawo abantu okusobola okukubako naddala ku nsonga ya ssenyiga colona basobole okuyambibwa eonga erikaee 260 kadaala ngaekuwa ngeri kigyosobola okuyambibwamu ennamba eno obw'ogikola ejja kukulaga biki by'oyagala oba oyagala namba ya rdc oba oyagala kumanya biki ebifa ku disitulikiti yo oba oyagala ku barupooti mu leranwa olina bw'omwekengera bannange oyo gwoteberezamu kuba nti alina ekirwadde kino si mulabe nti olina omumukuba amayinja si mulabe nti olina omumuku mark jackson kasule bibi esitera efayina ageesigika mu ddiiro lyo